nga bwe twabagambye mu program yaffe ya Chef Talk. Chef Talk tukuleetera ebintu ebyenjawulo, twogera wano ebintu ebisufu. Twagala bannange program eno ebeere ng'etutuusa ku hotels ez'enjawulo, bachefu ab'enjawulo, emmere gye tulya, emmere gy'osanze wano we tutudde wano Entinda Nobu Hotel, nti bw'onooba ogenze Entebbe era ogenda gisangayo, bye bintu ng'ebyo bye tuliko wano. So omugenyi waffe nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okusanga. Ogamba otya eyo? Gyendi. Nga abeeno munyirira. Bitaala. Tukoze otya naffe obeerako bwetyo. Era beera mu bitaala. Amiina. Kati mbaye njagala abalabi baffe abalungi obabuuzeeko. Bannaye mwasuze mutya abalaba Chef's Talk, your #1 TV and visual show on all social media handles, TikTok, Facebook, Instagram, and everywhere you are watching us from. We are here at Chef's Talk Live. Thank you for watching and loving Chef's Talk. Thank you. Yes. Katubadde tubuuza munnange luno olunaku olwaleero olusava bwe luti olwagumawo abantu mpulira nti lonchi era nga bwe tugiraba nti lonchi abantu baagala okumanya lonchi eno kuliko ki ne gy'ovudde ne gy'olidde emmere eno ensava bweti. Okay. Amanya gange nga bulijjo nze Alikulia Andrew era nga nze presidenti wa Uganda Professional Chefs Union. Abatwala abafumbi bonna mu ggwanga, ekibiina ekitaba abafumbi bonna tubayambako okuba nti bongera ku mutindo gwabwe gwe balina n'engeri gye bakolamu ebintu byabwe n'okubasomesa okubabangulako okusingawooko. Olwaleero tuzze wano ku Hotel General Managers Launch era tuzze kiringa okuzza obujja kuba buli kimu kyonna kyetagisibwa okuziddibwa ki obujja to renew. Okitegeera kuba obanga toziza bujja ekintu kitegeeza kijjabira n'oguba mukwano gwagala okuzza obujja nemusobola owangaala. So kati olwaleero kye tuzzeeko okulonchinga n'okuba mu torch mu biki bye tugenda okola mu myaka egiddakaawo kuba twagala tubenga Uganda's hospitality industry improving era nga going further. Yes. Okay. Kwegamba temwagala muntu nga bwe tutudde wano Entinda wano kweno hotel nti mmere gye ndidde wano bwe nnaaba ate nga nzize gwe gy'oli mutuufu nkujulira eyeeno. So kati mwekyo oba owulira nga tukyetaaga oyagala ekintu kyensanze wano kyemba nsanga n'eri. Tugezaako okukola nti kiyinza okuba nga kyosanze wano si kyekiri eri naye ng'omutindo gwe gumu. Ndikangeza oba onywedde ka pumpkin soup akeeri kayinza okuba nga kalimu cream naye akawano nga tekaliimu naye ate nga testi bw'oginywako olabira ddala eno nsujju nsufu. Okitegeera so omutindo ogwo bwe gutyo n'okubangula abakozi n'okugyamu bano ab'ebicupuli abeekwekamu musanga abantu oli agamba nze ndejje no manager naye nga w'omubuuza background y'ekintu eriwa n'osanga nti ekiri oviirako n'abakozi baffe abamu abalungi okulemererwa emirimu kuba abantu abakulembera obwolumu si balungi. So kino kijja tuyambako n'okubangula n'okugaba kiringa amadaala oba standards nti ono general manager ali ku level bweti ono ali ku level bweti nga tumanyikiddwa ffena mu ggwanga era nga nawe mwenyini ali eyo alina hoteri yo, alina ka restaurant ko, alina ka lodge ko. Okunoonya general manager tolina kumunoonyeza eyo mu bantu kuwa bakazini. Olina okujja wano mu Hotel General Managers Association basobole okuwa omuntu omutuufu anatwala kampani yo mu maaso ate ng'era alina ne vision. Kuba kati ffe olutukwasa vision ya kampani yo ffe nga tuginterpretinga nga tutandikirawo okola tulaba wajjolaga twagala tukutuusa ewala. Si bino bya omuntu omuleesa ate olina asindika musindike ozize onjijeri eri fubutuse gye nfubutuse ekyana mukaka eyo nonga kakati vayola yingira ekiyungu ogenda fumba buffet ne nkozo ba buffet byebiki bakati byebiriwo ebyo ate nga nze mpulira chips manyi bwe nzija mbine ebifunzi mpulira chips ate mpulira bongera buffet kati njagala kumanya byebiki ebyo oba okitegeera kakati automatically ebyo byonna yatuba tubituukako kuba kati ngaffe gye mitendera gyonna buffet kyegenda ku class kuba kati buli class ya hotels are classified. Kati buli klasi yayo eba ne standard buffet gye ino settinga. Tojja kulya buffet ku Sheraton ate ogisuubira mu 3-star hotel. Tekisoboka. Because levels then zigaba ne levels ez'ebintu eng'ejjo ino obikolamu. So those kind of standards is what we are here to support the tourism industry. Okuba nti nebyo byonna babitegeera. Nti oli 3-star inakola bintu nga biri bitya. Bina kuba ku standard kimutindo ki. Gutukana n'ensi yonna oba olikola bibyo.
kabatokosemu akatogo kagende webityo vayo nga akafe munene tukasange ano baka ekinzaali abamu tubate tubitegeera nti kasolya mugo w'ekinzaali nenywa ne chai omukalu baneyongeddeyo ebinzaali wali obiriddeko tuyitira yeeyo tuyitira yeeyo ne tubirya oba n'ekipusi bateekamu ebinzaali chips zonziraba nga bazisaza obumu n'osanga nga butini ezira n'osanga nga nnene n'ogamba oba kati bye biki ate obulala n'osanga obumonde buliko ebikuta kugamba ng'oli awo tobitegeera naye ate ebikuta kawooma manyi kintu kyonna kiriko ebikuta kinoonyeeko naye ate tekankooyo ate nga ntudde awo ate tandika okukutulako ekikuta oba ekikuta mba ngenda kiri anti kati ekikuta kiri kikuyamba okuba nti nno eyo chips yeri crunchy it maintains the crunchiness era kalwawo nnyo okugonderera kati ogenda okalya woti ng'owulira something tasty nice but also oba olikola chips z'ebikuta olina onoonye certain type of potato si buli kika nti osobola okikolamu si buli kika so ebyo nabyo oba olina obigoberera n'olaba abalabi bafe abalungi mbadde sibimanyi bino byonna twabagambye bw'obeera ku programu yaffe eya Chef Talk bino bye tubaleetera bw'obaddeeyo nga tomanyi nti munnaye akamonde bwe bakaleeta awo wootudde ekikuta ogenda kijjako bizinesi y'obumonde nze nzireyo mu kyalo tugenda kulima kubanga bachefu bali wano bayitirivu akamonde bakeetaaga naye nga kambuuze lwaki oba okkiriza mu bizinesi yo ofiirwe 40% oziyiwe mu kasaasiro buli kilo 10 oba osuula kilo 4 mu kasaasiro lwaki oba okkiriza ng'ate wazisasudde buli lwowata akamonde osuula kilo 4 ate ekyokubiri ojja ku the nutrition values kati omuntu kyaba ali okulya aba ali kulya just kutwala budde okitegeera gwe lumonde omuganda kankubuze wammwe mwamususanga oba mwamuteekanga ku mmere ne mulya mune lumonde twamujjanga mu nnimiro ne twoza ne tusaaniika olowooza bajjajjaffe lwaki bakolanga bwe batyo mune nga tumanyi oba tebalina budde engeri gyavudde mu nnimiro obudde essaawa zigenze omanyi essaawa twazirabiranga ku kisiikiriza awo bajjajja agamba obudde bugenze nze nga ndowooza maybe tewali budde bwakuwaayo yayagala ng'oli ebiriisa biri byonna osobole okula ng'oli muntu omutuufu awedde emirimu naye ate kaakati Chef kankubuuzeyo akabuuzo nga tonnagenda nkubuuza kano munnaye bagamba akataleke kanenze kati nkabuuza kati ate ffe abawaate ennyaanya kikkirizibwa tekikkirizibwa abawadde ennyaanya kikkirizibwa olw'ensonga nti ennyaanya zino ensangi zino edda tekyakkirizibwanga naye ensangi zino kikkirizibwa kuba one abantu bakozesa nnyo eddagala mu kukuza ebirime bino ate lino eddagala abamu osanga ffe abantu bamu allergic to pesticides eddagala eryo lye bafuuyira eryo kati likukosa jjukira nnyaanya yennyini erinamu kagundi kayo ke bayita ka lycopene kati ogattako biri bipesticides bye bafuweerako ng'ate oliriddeko n'akakuta biyinza okukosa obubi ennyo kuba ne lycopene naye era ng'ofumba olina omakinga sure ofumba until ennyaanya we ziggwamu akantu nosobola okuba nga ogenda mu maaso bulungi so bwe tulaba nga bawaata temwekanga nnyo tweyanziza nnyo Chef tweyanziza nsigadde tugenda kusangawa wensangibwa nze nsangibwa ku Extreme Adventure Park Ebusiika one of the biggest adventure park in the country and it is one sports stop center if you want us. Then also we are found at CPM Nsambya where our offices are Uganda Professional Chefs Union banaye abafumbi mwena abali eyo nga tulina kibiina kyolimu banaye mujje muleke bwe mabega mufuna obuzibu mujje tuyige mujje tusharinge kye tulina mwena tubagala mujje mutwegatteko ate ng'owulira oyina n'omwana atudde waka bannange oyagala ayiga okufumba omwana ow'obuwala omwana ow'obulenzi amaze siniyafa atudde waka ne bw'aba amaze P7 muleete bachefu baba n'oweebali bannange ate abo tubagalira ddako batuba trainingira ku General's Pizzeria wali Ebugonga Entebbe abaana mubaleete enaku 3 wiiki emu bwatubulira kati omwana wange ono njagala mukwatemu ku kino olina omukozi ewaka byakufumbira tobitegeera gwe muleete General's Pizzeria wali Ebugonga wetuli awe trainingira abafumbi baffe bonna ne bavaawo nga bibakola byonna babitegeera Chef n'omukyala nga bamuwasizza omwaka mulamba nga okufumba kuganye naye bamuleeta bannange okufumba tekusobola alema mukyala Justin tusobola omwongerako nale kusobola mulema abakyala nga bafumba ekibumba kigaana Chef omukyala oli eyo wetaaga okwongeramu ekirungo jangu ffe tujja kulunga osobola okubanga osobola otereza ne bagendo manager mwenna nga nsembayo abali eyo oli awegomba obeera general manager oli general manager olina ekifo ky'okulembera oli operation manager tumanyi n'amanya level ki gy'oli banaye tosigayira mabega jangu wegatte ku hotel general managers association tusobola ogenda mu maaso tusobola otwala ebintu byonna mu nsi yonna tubeere ku mutindo bachefu temwerabira mutunoonyeko. Thank you.
See you soon. Okay, bye-bye. Bye-bye. That was so sweet. Thank you. How are you? I'm doing good. How have you been? I'm good. Yes. Thank you for having me. Yeah, thank you. Yeah. Yes, tell us about your name. Bakuseka Peter is my name. Okay. I do business consulting. Okay. Especially for hotels when it comes to designing and installing kitchens. Okay. Most of business development manager to Winterhalter, Kenya. I can say international, but we have now a brand in Kenya. Wow. We are selling to customers through Kenya. Okay. And we are dealing mostly in dishwashers. Okay. Then I'm also a business partner to Winterhalter Neo Engineering. Okay. Is the supplier for the rest of the kitchen equipment and laundry. Okay. And I also double as the MD for Level 11, Sellers Uganda Limited. We sell solutions and products and services on behalf of dealers, manufacturers, and retailers. Okay. Yeah. Number one. Yes. We have a lot of expectations as hoteliers. Okay. And if I start to mention them, we can spend a full day. Okay. But my excitement is to have a look at the hotel managers and whoever is working in the hospitality industry and foods and beverages. Yes. That we can talk more. Okay. For example, if I can tell you that hotel owners are paying a lot of money to National Water in order to settle bills that they are not even using. Oh. Okay. Yes. Especially when it comes to sorting out dishes after the customer eating. Okay. You know, a plate is a plate. Yes. Before you eat on it. But after eating, you feel like even pushing it the other side. Exactly. Some people, after food, they just like, can you please come and take off these plates? Exactly. Yes. So for us, we come in at that stage. Okay. Collecting it, now taking it back to the back of house. Wow. We clean it and we make it a plate again. Yes. Bane gwe tobeereyo n'ogamba nti bino byonna gwe tetubyogerako byonna tubyogerako gwe sowaani mune olabulabi nga bagireese naye nga totegedde nti waliyo ali emabega waakyo ne waitress agenda ogikuteekerako emmere era nga waliwo avudde emabega waakyo so kati gwe tuulakkalira mu puroguramu yaffe nga bwe twabagambye ya Chef Talk bino bye tulina obbatuusaako tukyabongera ebirala ssebo tweyanziza nnyo tweyanzeeki nange neyanziza kale munnaaye. Yes, manager. Neyanziza okubeera wano era leero olunaku lukulu naye kansooke n'okweyanjula nze Justus Muyambi Meisho Mabi. Wow, Meisho Malungi. Meisho Malungi. You can call it like that. Yes. Yes. I'm a hotelier. Wow. And a professional manager. Okay. Leero ekituleese wano an association yaffe eya Hogumau mwe tusinkanira ng'aba general managers mu ggwanga lyonna platform gye twateekawo okusobola okuddukanya omulimu gwaffe in a professional way. It's not only managers but it's hospitality across. Osanga tulimu ne ba head chef, ne ba departmental heads, ne ba managers ku level ya waggulu ba general managers, ne ba directors tubaaniriza. Association eyita buli omu kati lino lyeteeserezo lyaffe we twogerera ebiddukanya industry n'okusobola okutumbula eddoboozi okutuuka mu gavumenti esobole okutumanya ng'abantu abeegase wamu abongera ettaffaali industry eno ekubanga bw'oba olaba tourism industry etambulira wamu ne hoteri tosobola kubyawula. Abatambuze oba abalambuze basula mu hoteri zaffe era ne bafunira mu services zonna. So awatali hoteri ne tourism tesobola kutambula ate nga bw'omanyi hoteri oba tourism industry eteeka ettaffaali ddene nnyo ku
ku ggwanga lino ku budget y'eggwanga mu byenyingiza. Actually eyo ensonga gye mbadde njogerako nga ngamba abantu bamistakeninga oba bamixinga ebintu bino. Osanga omuntu atandiseeko akantu ke ku kkubo n'agamba nina woteeri oba nva mu woteeri, naye nga woteeri amakulu gaakyo maneneko okusinga kaawo. Woteeri kiba kintu kinene, premises with the different services and departments. Nga bw'olabye swimming pool eyo, ebbaara, restaurant, gym, conference facilities, accommodation, restaurant and bar, garden ez'emikolo n'ebirala byonna ebigendera ebyo bikola woteeri. Naye waliwo buno bu standalone restaurant omuntu atandise okweyiya wali tanagaziwa bagiyita woteeri, naye nga mpola mpola tujja kutuuka kubanga industry ekyakula. Tuze wamu tuwanyisiganye ebirowoozo, challenges zetufuna nyingi mu industry ate ffenna zikatinga cross tuzinogera eddagala, tubeere n'eddoboozi limu bwe tubanga nga tulina kye tugoba twanguyirwe okifuna. Kye kituleeta wano ku lunaku lwaleero mu chief talk eno okulonkinga media eno tufune platform eyawugumawo we tunayogerera ebizibu byaffe ate government netuwulira oba omuntu yenna partners netufuna solutions. Kale tweyanziza nnyo manager, tweyanziza okunkyaza. Nkale munnange tukwagaliza omukolo omulungi bane mutukirize manager tumote kubanga bebamu ku batesitesi. Good afternoon sir. Good afternoon madam. Yes, how are you? Nice to meet you. Nice to meet you too. My name is Ndabahwerize Ryoda. No witu. No witu. Oh. No witu mazima. Wow. I'm a hotelier by profession. Wow. With about more than 30 years experience. Wow. In the hospitality industry. Yes. I've worked with about 3 big hotels. Wow. I've worked with Moya Safari Lodge as a supervisor. Okay. I worked with the Grand Imperial Hotel as a manager. Wow. Here in Entebbe? No. In Kampala. Okay. Grand Hotel in Imperial Hotel. Yes. Then Kampala Serena Hotel. Okay. Okay. Then this year, I retired. Wow, but not retired. Not tired. Retired, but not tired. I found it, or I saw it to be important to retire and to have early retirement. Okay. So that I can move out and I start doing my own business. Wow, that's so right now I'm working as a consultant. Okay. In a hotel and hospitality management trainings, catering services. Yes. So that's where I am right now. Now back to a point of Hogmau. Yes. Hogmau, that is in full. Okay. It is Hotel General Managers Association of Uganda. Yes. This association came into existence around 2017. Yes. To bring all the managers together. Yes. But again, after beginning, we realized that general managers or managers don't work alone. They work with their juniors. Yeah. So we try to bring our juniors together so that we can move with them. Okay. So that's why we are here. It's what we are launching. Okay. In 2 minutes or 1 minute, I can share with you what we have on our program. Yeah, thank you. Yeah, now one of the programs which we have. Yes. We already working with the Minister of Tourism. Okay. Why are we working with the Minister of Tourism? We also want to add a break on development of our hospitality industry in Uganda. So that's why we are working with the Minister of Tourism. Okay. And again, we also working with the Uganda Tourism Board. We are working with the Uganda Tourism Association. Yes. We are working with the Uganda Hotel Owners Association. Okay. When you look at the Uganda Hotel Owners Association, those are our bosses. Okay. Because these are the people employing us.
Wow. These are hotel proprietors or owners. Yes. People who have come up with, okay, who have worked hard, Okay. raised some good money, Yes. and they have been able to put up some nice hotels. Okay. Then we also have advanced trainings. These are advanced trainings. These are trainings for people already working. Okay. They could have gone to the universities, the institutions. Yeah. They have joined the industry. They are working, progressing, but they need to advance knowledge-wise. Yes. So they have also come up with that program or that curriculum. It's ready, and we're also ready as Hogmau to roll it, and that's why we are here. Okay. As part of the program, Wow. we are supposed to roll. Okay. Then there is also another training curriculum. Okay. For the which is called the basic training curriculum. Yes. Now, when you look at this basic training curriculum, this one has been put in place to help our people, like those ones who join the hotels, but they did not do any course. Okay. They learn on job. So this is the basic training. It will help them to give them the basic knowledge, all the basic knowledge that is required to run or to work also as professionals. Wow. Even the remaining hotels which are yet to register, to have them registered so that we can move or we can speak the same language. And then also as Hogmau, we are coming up with the minimum, what we call minimum standard, minimum standards for our hotels. Yes. These ones, they shall help us. Okay. So, for example, how shall they help us? For example, when you come to Numberview, like where we are right now, Yes. the way you are served the soda, Yes. sodas with gas, you are supposed to have a slice of lemon in it. Why do you give a slice of lemon? This slice of lemon, it reduces the gas in that soda, and then it enhances the flavor, and also it works as a garnish. Yes. So when you move somewhere else and you go maybe like a Sportsview Chileka Hotel in Nambore there, it should be the same way. And in the case you are served with a soda with a slice of lemon, and you ask a server should be able to explain, like what I've just told you, that yes, there are three reasons, major reasons why you serve a soda with a lemon. Yes. That is, when you serve it with a lemon, it reduces on the gas. That's one. Two, it enhances the flavor. Then three, also it works as a garnish. Starting with it today, you'll be realizing a very big change when it comes to our service delivery. When it comes to knowledge, in our hotels are cutting across. Because the program it is being rolled, it is going to be rolled in a few minutes to come, and it service, then quality of product, it will cut across. It will be the same, because we are the managers, and the managers are the drivers of the hospitality industry. Wow. Okay. Put aside the hotel owners associations. Those are our bosses. We really appreciate. Okay. But it should be us. Okay. To work hard and make sure that whatever they put up, their property, make money, or their business make money. Their business offer good services, offer good products. Yes. People appreciate. When people appreciate, definitely even the hotel owners appreciate at the end of the day. Yeah, we serve customers differently. My name is Esther Mirembe. Wow. I work with Esela Country Hotel. Okay. As their operations manager. Yes. I'm a member of Hogmau. Yes. And I'm happy to be here today. Wow, that is nice. First of all, we are coming together as a team from all corners. Okay. You are chef, you are front office personnel, you are housekeeper. Okay. You are a marketeer. Okay. This is a group that binds us together. Okay. So as we stand today, we are looking at making all hoteliers better than they were before. Yes. Because we have been in this industry for some time. Okay. And we have not been recognized. You know, recognition, you can be recognized by what you do. Okay.
And hoteliers have been quiet for a long time. Yes. And because we've been quiet, we want to come out as a group and speak one language. Okay. One hospitality, one everyone. Hotel, tourism, and hospitality is a big brand. Okay. I usually say, feel at Jesus. Okay. You like the thing. You like hospitality. Wow. So you are serving people. Hospitality is nice. Yes, it's the best. Wow. Yes. That's why we are here. Some people fear to join hospitality because of what happened in the years before, maybe our fathers. Okay. But currently, hospitality is the way to go. Wow. Yeah. You can work anywhere. You can do anything. You can earn. Okay. And be happy. I'm the administration manager stroke HR. Okay. For Lavena Hotel. Okay. In Seguku. Seguku. Yep. Yes, ndi ne manager bannanga aba Seguku ndowooza mutulaba. Manager tuli wano agenda tubuulira lwaki ali wano kikyasuubirawo wano ye manager. Yeah, so ndi wano nnyo kuno kulwaleero. Ndi musanyufu nnyo. Olw'olunaku luno. Because tubadde tusuubira nga tulindiridde. Yes, ebo. Olunaku lwa Hagomao. Hagomao stands for Hotel General Manager Association of Uganda, where I'm also a member. Okay. Era tululindiridde olwa ebirungi byalo ne launch egenda kubeera kuno kwa leero. Okay, so launch. Yes, so launch olwaleero. Okay. So launch eno is a media launch for this association. Okay. Era so expecting a lot of media houses zigenda kubeera n'olukola olwaleero. So launch eno egenda tusitula nnyo okulaba nti Hagomao ensi yonna eba egitegeera. Wow. Lwaki weeri. It is an association of the professionals in Uganda. Abakulira of course hotels Uganda ne munsi ez'ebweru. Bwe tubeereyo mu hotel badde njagala okumanya nkubuuzeemuko bano abaana ababeera eno ebweru abawulira nti nno ebya chefu oba mu hotels simanya mbu waliyo ebyokwoza oba ebyo bo mubyogera mutya simanya ate wane watuukirwako ebintu ebyo twagala okuyiga n'okwagazisa bano abantu abalala abatulaba eyo bafune interest eya kino ekintu kino kye tulimu kuba gwasobola okinnyonnyola obulungi. Ya kyensobola ogamba nti omanye edda abantu bakitwalanga nti emirimu gya hoteli gy'abantu abatasoma. Kituufu nnyo. Naye ennaku zino gikolebwa n'abantu abasinga okusoma. Because bw'oba tosomye era tofuna mulimu gwaki gwa hoteli. Because ennaku zino turecruiting abantu abakoze ki si byakunzija eri mu kyalo n'oŋŋamba tuleete Viola gy'akole ongobye nina okuba nga nina ekipapula n'okuba nga oli mutendeke. Because amasomero mangi nnyo agatendeka ebintu bya hotels tulina obuzizza. Of course, general knowledge gy'osoma ebeemu mu hotel covering area zonna. But we have departments. Obuzizza awatuukirwako tulina front office. Era front office abantu balina okuba nga batendeke mu ngeri y'okukola ki y'okukwanirizamu abantu. Tuba n'abantu abaweereza nabo batendekebwa mu ngeri gyemukola ki basavinga abantu nga bamanyiriza savinga and that best customer care. So ebyo byonna olina okuba nga oli mu mukumu ebyo. Tuba n'abafumbi era abantu abafumbi ba chefs bennyini nabo baba professionals in their field because omuntu wanga ofumba emmere ya hotel tufumba emmere ng'eyawaka. Era gwe ekikujja awaka n'oleka emmere eyawaka gy'ofumba awaka n'ojja mu ya hotel because oba oyagala ofuna ekintu ekyenjawulo. Manager nze munnayo manyi ndi mukugu mu kuwaata ettooke n'okuliteeka awo mu sepiki n'endinyiga era mbadde neesunze nga mmanyi ngenda kujja nze omulimu gwe mba nkwata kunyiga ttooke. Lijja kuba lyerimu naye era bw'oba olya ettooke mu hotel tolina kulya ttooke lyokka era waliwo ebirala by'onoolyayo. Byawukanamuko birimuko enjawulo. Enfumba yokka erina okuba nga nnungi kye kisikiriza abantu ne bakola ki ne baba nga bali mu hotel everyday. So ne tubeerawo ne section endala ya housekeeping that is section ekola ki erabirira ebitanda buliri nakukola biki n'ebyo nayo birimu okuyiga era nabyo birina okuyiga because tosobola kujja buzi n'ogwa ku buliri n'osulako ekibulangiti nga bw'okikola awaka era nze bwentyo bwe nkola oluzuukuka bwenti ngambika kumbe birimu ati bane nina okujja eyo ne babinjigiriza ne ndyoka mbitegeera bulungi. Ebyo byonna omala kuyitayo eyo n'olyoka okola ki n'olyoka omumanya engeri gyetukola ki
engeri gye bitambulamu nnyo wonna otawaana kwalabulira nze mbadde simanyi nti nomuna ebyetaagamuko obukugu gwe ekitanda obadde obikka kibike ebyo babiganye bagenda kuba batusomesa okwaniriza abantu bakyefu okufumba so tobeereeyo nomisinga eyo chansi banoonyeeko ye manager olinayo akatalekeka k'osobola otuwa akatalekeka izi nga bwengambye nti nva ku Lavena Hotel tusangibwa Seguku katale off Entebbe Road 1 kilometer inside njala mujje mutestinge ku services zaffe tugenda kujja manager nga bwengambye nti hotels temuzitya bino bifo byammwe tewali bagenda kuva bweru wansi bajje bagafune services zino anytime waka oyambale bulungi you walk into the hotel and get you want. Wow, thank you so much tweyanziza nnyo neyanziza nnyo akadde kompadde tujja kulabagana nga nzize ku hotel tweyongere okumanya ebisufu tulabe emmere ey'enjawulo tulambule byonna abantu byobagambye tulina okubisanga eyo tulina ke bayita stir fried fish stir fried fish yefaanana etya eyo manager ojo kasabe era olubanga ozaako tokasubwa sekasubwa tokasubwa bannange tulina walala wogenda akasanga apart from hotel Lavena wakawoka ku Lavena wakawoka tugenda okasanga banne bagenda tusanga ate nze nabagamba nze ndiwo okulya mwene mulyoka mutegeera me I'm going to do testing one to manager toyaza nnyo toyazeege kale munnaye